Oli ku Ugandan lifestyle je baleko jo kwasaganya nze wa Emmanuel mugamba kije musinzirira obula mugamba butya mwe baleje mukola nga bulijo natugeza kubanga tu discussing amune mikono jaffe okubageza okumanyembea je bayitamu tuli ku lugendo lwa banku bacheyo obo lugendo lwa banku bacheyo batubulira muko je biva neje bigwera emboze kwatagana ku ntambula yawe ono tufuna mwecho kuigiramu nebirale bigenda kongerero ndina mirembe wano kasozi wenzi okusisikagana omu ku baana abobuwala atubulire ku experience y'okuba ekyeyo how it all started and how it ended nkwaniriza omukyala kale se oli otya ndi bulungi gye baleko nkola se obulamu bugamba ki obulamu bulungi okay amanyago bakuyita ani gutabingi magi gutabingi magi gutabingi kitegeeza ki omukwano gutabingi nkuku ni emegembo okay okay, erinnya lya lugero. Okay, gutabingi. Omuntu ayinza okubuuza ekibuuzo ekisooka. Obeera wa? Mbeera Mengo. Mengo. Yes, okay. Nja kutandikira ku kyeku ky'ensomayo. Wasomako kyenkana ki? Nasomako ne ntuuka mu siniya ey'omukaaga. Osiniya 6? Yes, okay. Bw'omala okumala siniya 6 yo, wano ku ground, vaku yo wakolawo ki? Baki yange nakolako ku mobile money. Ojja kunyongera ku dobozi wakolako ku mobile money. Nakolako ku mobile money. Ne nkolako ne kubirala mpola mpola ne mala ne nkolako mu mbaawo. Okay. Kati magi. Wanji. Gwe ngo omuntu. Ta ekichenyizo kubuza ekirala from that ngokozeko mu mbaawo. Ofuna oti ekiroze kigamba ati mutufu byenkoze mbikoze nta ugenda kebwe. Kati bwe nakola ko mu mbaawo nafuna ku sente nalina omuntu wange najja nandiramu okusobola omuceere palisa bikola sente bwebiti ne bwebiti kati nga nfuna munnange nga muliramu nange story nga bweri nga ngamba tugende teyali bubi mukazi watunga yeewola kaloni nange nga ntunda ku mbaawo zange nga nfunamu sente nga tugenda wa nga tugende palisa okusobola omuceere tutuke palisa okusubula omuceere soli yali yatubala nga ayagala kukola ki kutubba naye ng'omuntu wange bwe twatuukayo tebyagenda bulungi oba yatukola atya munnange ye neyekyanga n'agamba nze abaana balwadde kanzireyo e Kampala gwe jangu naki n'omuceere kati tutuuka ogula omuceere ng'ono nze oli buli kimu yabintegeera engeri gye nali sibimanyi muwa sente tugula omuceere kusewanga ngamba ajajja omuceere mmaze ogugula ngotise ku mmotoka kati gwe erinnya ogende emmotoka ejja nampa ennamba yaki y'emmotoka neninnya naye ntuuka mu paaka empya omutima gunkubira ngamba kankube ku nnamba y'emmotoka gye bangambye tugenda tikula omuceere wa ewaka muwino ng'ennamba teriiko nga ntya nga ngenda ewaka nga mukubira essimu nga nkubeera ku nnamba y'essimu enkeera nga teriiko nga nkubira oli nga ngamba emmotoka tewagirabye emmotoka yazze jjajja nga tuddamu olwo nga ngamba balabika omuceere tebaaguleese ebiki biki naye nagenda okizuula oluvannyuma nga talina muceere gwe yatiika sente yakola ki yakuba sente nga mmekawo bwali obukadde bubiri kitundu kati awo ezo nebazikuba ofunire obusungu nfunire obusungu olwo munnange oli jjukira yali looni gye yeewoze yeewola akakadde yali looni alina okusasula nange banzibye olwo mpeddewo ndaba sikyalina kiddako we nafunira omuntu naŋŋamba yali waliyo abatwala ebweru ogenda n'okola biki bwe bityo ne bwe bityo bwe yabindiiramu ne ŋŋamba kaŋŋendeyo ndabe nga nkwata emitwalo etaano gye bali baregisitaringira nga ŋŋenda ne regisitaringa nga ntandika kukola mediko nga nkola paasipooti ebyo nga mubimala byatwala bbanga ki baira wenze ebyange byatwala emyezi musanvu emyezi musanvu nabikola ne biggwa awo ne bawaawo oba obuzibuzibu ne biyimirira kati olugendo lw'okusimbula bimaze bifinally biwedde after 7 months olunaku lw'okusimbula what happened nali ndi awo ngeera bwe tuli wano ndi ku byange simu naye nkubira ne bangamba visa yeze ekyo olina okugenda ebweru ne ngamba mukama katonda nkoze ntya kozi bansanga siinaawo wadde ne sente siinaawo ki ne nkubirako omuganda wange omu nanfunirayo kukasente akatonotono okwerongoosaako biki bwe bityo ne ntandika nenkola ki ne ŋŋenda enkeera otuukayo nze nga mmanyi tugenda ntebe kulinnya bwe ntuukayo nga bagamba sayininga mangu wano ogenda otuule mu baasi ne mbagamba nsayininga biki
Nti saini nga fetu tumalira budde ne mbagamba bino ntunda mutima simanyi genda ga ntunda bulamu okudda n'obutakola ki n'obutadda mu mpenso mbe mugenye nkola ki njengenderako ne bampa ne nsoma mbwe namala okusomamu ne nkola ki ne nteekako omukono ne bangamba kati tukutwala ku bus olinye bus bolinya bus eina wejja okuteeka ojja sanga wa kulinza owa boda mbuza yes, wa bus yonge kutwala ludda wa ntwala Mugema University, ili kuwemba ale, waingira Kenya. Okay, waita Kenya chitigiza. Walinya bus, wali wakama tukutula kubasi. Na ulinya bus. Nelinya. Na utuuka. Watuuki laluda wa? Mugema, oba mugema, waisiza kwa Mugema University hao. Nasanga wa boda nize. Nangamba tula. Tu itomo, netusala, jukile yosimanyi yo, netusala. Nagenda ukulaba ngambe nojiba, itensalu ya Uganda na chi. Ne Kenya. Ne Kenya katitu ingira. Netu ingira. Kati wetuwa ingira wali wawetu, wena tuu kila. Duka, basubula, vichi, nga wali wawomu ntunga na yeya nize da. Tewaita kuku boda ya busi ya? Ajiita kuku. Uwa wabela checkpoint. Hey. Chitigiza tewaita huu. Saita huu. Bakukira mumu, tewaita wa kayoti. Mundo umu, aha, netu sala. Na ngamba ino yensalo ya Uganda ni Kenya kuwa na listu kola chi. Tabimanyi. Simanyi yo. Kutu kila kuduka. Tukira kuduka nga wali Kenya kati. Olo nyingi de Kenya. Wali omuntu yaninze dda nga ku nsalo. Okay. Na ngamba leta passport yo nga muwe njogerako. Simanyi bye yakola. Nga malanziriza passport nga ntwala wa ku immigrations wali. Nga tubeerawo nga banzijulizaamu nga bangamba ogenda kulinya bus. Sawa oba nga satu. Ez'ekiro bisala. Ez'ekiro. Nga ntula naye nalindi awo nga n'abalala bajja n'abalala nga ndabawo n'abanna Uganda abalala nga tukola ki nga tuwera nga tutuula mu bus ng'evuga olwo tuyingira Nairobi tumala tutuuka Nairobi nga bukya ku makya Nairobi mu kibuga waliwo we batuteeka we tutuukira era abantu bus we zituukira abantu ne batuliryakawo nga we balinda ekiddako nzira eno nkola ntya ne tubeerawo nga waliwo abalina okujja okupiikingawo Era nalindi awo nga ze nga mpikinga nga ntwala mu hotel. Hotel nsanga abana Uganda nga bayitirivu. Abamazeewo emyezi ebiri, abamazeewo omwezi, abamazeewo ki. Abana Uganda amaze emyezi ebiri ngolo bakolawo ki bo? Balinda kugenda bweru. Ani olani abaliisa? Kati wana Uganda kirabika bw'oba oseetuka. Eno kampuni wana Uganda. Ewe owe Kenya sente eziba zigenda okulabirira ogwo omwezi. Okusasula hotel n'okola ki n'okulya. Kati netubeera waawo naye nze nasulawo olunaku lumu ng'enkeera nina okuba neki nekukwata flight yange ngende ne travelment wange twali babiri ono nga bakugambye ogenda mu nsi ki nali ngenda omaani ekyolo kimanyi nali nkimanyi nti ngenda omaani kati sawa wazaali awo nga batuleetera ekyenkya nga tulya nga tutandikwa nga batutwala ku airport kati naye oli ali yatutwala munnayuganda atuisa ku airport namanyi nnyo oluswahili nnyo abaluddemu kati bwatuuka wali yalina sayini z'abakolera ng'abanyiga kyabanyize ffe tebatuuke bye yatukola ki tuyitawo buyisi nga tugenda munda ku check-in kati bwe twatuuka ku check-in ne batucheckinga awo naye nga tetunabatuukira ddala ku eryo esembayo nagenda otunulako ku tiketi yange nga ndaba obudde bukoze ki buyise naye ngamba munnange nno ffe yangu watuyite tebatuukiriza kuyitawo time negwako kubeli obo ino tuko ba 45 minutes before ne tuchuka ne tuddayo ne batugamba tuddeyo mugundi muchi twai tuino kuddayo tu rebooking e buto tickets ne tuddayo ne banete motoka ne batuvuga ne batuzaye na yobo bim town ne tubera mu wiki namba ngolo wiki namba mujebera muti amulinda ticket yekule olo nanti kati babukinze buto ticket nga batuwadde kutambula next Saturday. Okay. Kati twaite tusobola kudda Uganda naye nga tulina kubeera mu Nairobi. Kati ne tubeera mu Nairobi ennaku ndoza nga bbiri mu hotel. Kati oli gayi yagenda olaba sente mpitirivu. Jukira tuli bana Uganda tulya bya Uganda tetulya bya bana Kenya bichi biri expensive. Natusetula natwala makage. Ne tusulayo paka ku Saturday. Okay. Saturday nakeera natuleeta e Nairobi mu tawuni. Na damu na akola ki na tutwala ku airport kolo twaitawo bulungi ne tugenda bulungi ne batukebera ne tugenda paka ku nyonyi kati mbuza omaze qualifyinga excitement yesoka ngolinye mu ndege yali etya masoko
No, sign our excitement here. Okay. Na reason being nti nali simanyi yendaga. Ngomtu wa ukuba. Simanyi ani agenda ku receivinga. Simanyi bantu chibe ngenda mu. Kale nga nkaba bukabi maziga. Naye nga ato kugenda njagala sente. Nali njagala sente nga bomanyi je tuve mabega obwavu. Naye nga nejo olaga. Wala bogenda mukufa kati nagenda nga nkaba nga sikola nga naye nino gwe ina kalina kana kaimba ko no siulanga siyagala nakusiula mulongo wangi nakaulira nenga banange bangumya nga banga bago kaba bichiguma tugende tukole mama kazi tugenda netula munyonyi kati enyonyi situka gwe twafuna experience ya kusesema bichi sabifuna munyonyi bako kokulya munange ngeri je twaitu ino genda last Saturday ebyo byayita jukira bagudde mulose endala eyokola ki eyokubookinga tickets enyonyi bakuvuga nkalu nokolide kati ate ne mukusimbula wano sina kyennali okwensonga omuntu agenda otambula olemererwa okunywa chai wadde kikyo nakyonna olowooza gyokola ki gyolaga tuuka munyonyi ntuula enjala neeluma ffe enyonyi enjala nga tenyuma tenyuma kwolo yannuma Ne tuluma. Nenga tuino gena tetuwa ina chakola chi. Tetuwa ina chakola hii. Ne tugenda. Kati, wagu kila wa? Wawaso kila wa? Dubai. Wawaso kila. Dubai wamalo banga chi? Dubai tuatu kasa wanga kumine mwezo regulo. Okay. Ne tuwela wu, ne tusula wu, ne tusiba wu. Kale by the way tuwa ituino kusimbosa. Awa nanga muli achi? Tewali. Sawa anga munana. Tuwa iti ino simbla usa anga munana. Na yu rembela yobu domu. Sana guwari mungi nyo. Nchesu wa tambla. Nibatu gamba rembela yobu dene tu simbla usa anga kune. Obusibu obuli wo. Bobo simbule Kenya. Abako lako bisawe bantu bazibu. Nye tewa kukiza tambla na kasente. Okay. Ila kasente kwa nako oba nako. Baga gamba kalike. Noka gaba au. Mangu. Kiretu kilizi watambula na sente, leo tambula oli mwelele, wadama ze Dubai saga nyo wade chichi. Njela, te wajulo kufenjala. Kati enyonye kuje Dubai, ekulinyi sekuzawa. Aba, ufuna aircraft bus, msana wa elimu unji nyo, nafuna aircraft bus, netutusa kunyonye. Kati enyonye mujirinya, nge ina kuzaruda wa? Omani. Ya kutuwa direct? Dachikanga 15 kwa sata. Ngotuse momani. Botuka momani, yani akuandiza? Ha, tuka momani. Osanga wa akulinze. Nga ina passport yo, ekifana nicho visa ulichimu. Kati nze na ina wa travel menti wange babiri. Tuwasanga nga atulaga ebintu byaffe nga tugamba ebi byaffe. Okay. Nagamba tahali. Chechi. Jangu. Nafe notu na toma nchichi dako tahali tomu manyakula woli mudu gavu. Na kukwale ya sayi ni daka lisiela. Mbuchi. Yingile motoka. Nga tutu ula motoka. Nga tani kana yetu kalakata. Nga tukalakata tuja maska atikuchisawe. Atutuala. Atutuwa tugenda ku office jetu kolachi. Wa agent. Jetu tukira. Tutuwa ne offices. Jetu tukira. Motoka ku office. Jetu watu ukafena. Kato kamukubo lutubati oku faba wala buwe vile vubili yeno vichi. Nze umu nkaba buka abigo kawa kama ziga. Bantu usa mkubo na sanga umu lala ninzo omuwarabu. Ngantuza mumotoka ye, nga bali babongera yo twesi vili lao. Awo na unotunda moyo. Ntunda moyo nkaba ama ziga oku fa. Ambuze chikufuka abia chichi. Akubuze buze bambi nambu dabu dambu. Toka Siba abiao. Siba abi. Ntusa ku office. Alaba nkaba buka abi maziga goka goka. Ambuza chimuga mbenja lenzita. Naduka emisinde nangulira soda n'ebyokulya sibimanyi nenywa ka soda. Kwonkategeera. Nensulirira ka soda. Kati nsulirira ka soda obudde bubwongeera oba okunyuka nasangawo omukozi by the way akolawo okwo nga mu Ethiopia. Ku office. Naye engeri gy'aba Ethiopia gye baba beeru. Ate bw'otuuka eri olina obeyiringa. Kati ng'omuyita muwarabu. Nagenda owulira ayogera oluzungu ng'amba toka abanange ndi wa Ethiopia sirina muwarabu bikiguma. Okay. Nayogera nange n'angamba bakunone bosi wa kutwale leero oba onoogenda enkya ne ngamba njagenda enkya nga negenda za nkola ki? Kati ate ntuuse wano ngumye gumye kuba nsanzeewo ki? Sanzewo oyo mu Ethiopia sanzewo nakanipale wachili neighbor sembe yaha naonemberawo olwatu ko kunyuka ne tugenda ne batutwala wetusula apartments mwetusula ne tweba kabulunji tewali na chagulo kumasha
tewali chai ne bakera ku machane tujja ku chi tujja ku office sawa neziwera mukaga ne batuzayo ono nafumba mango mundi pale nafumba mango lunch namala nampa lunch nenga kaamula ali muri salia nanywa mazi mino water gwenda kola chi oli munaku meka tolia ezo tezigenze musatu nzibala ezo satu nenga nywa kaantu akokunya kataao nembalo kunywa aga mazi emere salia ne tukomawo ku office ne bambudabuda ne bampa ingoye zinenda lezaabwe ne bangamba kati boss wagenda kola chi agenda kunona nali ndiyao ngamkama wangaze omuwarabu nga parkinga wali nga janga bogera nga bateesa nga asasula yo sente ze za anti kati aba ino kusasula yo chi e sente abanga kuguza nga bamugamba omukozi wo uyu nga bamunkwasa yali musajja mulungi wa kisanyo ngamba ayo magi ntiye sa magi okay ndakasiera ninyemotoka nitula navuga ati tugenda nyuminkiriza amanyi bulungi oluzungu nga mbudde abudde omuntu neme kutya ngaalaba ntidde nnyo nangamba no ogenda kuba bulungi ubi safe tewali buzibu bwonna bwonna bujja kutuukako paka holiday wa mama wa e Uganda ne tugenda nga bwandaga wano bayitawo bwe batigwa no wano wa brother wange wano wa tata wange nagenda olaba nga akyama ewaka ngaatuuka twatuuka nga nyingiza munda ngaayita abantu be bonna ngatandika okunyanjulira this is my wife this is my first born ali ku university this is the second one ono bwati na bwati this is my last born namanya gaawe gona gona akuwa ekisenge mugendo sula ankwasa madamu madamu akwaniriza bulungi nanyaniriza bulungi antwala ndage ekisenge wensula nasanga buli kimu kipya mu rumu yange ekitanda kipya ne bakisaba okulula kabada mpya ne bakisaba okulula mu paliso mu mpya piro buli kimu mbanya to nya chikuche Kampala Mchimunga chipia, esi mweri, fani mweri, uli chimunga walunji wazibu. No manyanto tereke. Na hila nga wakati ya mwekari, kati au madamu ne mugamba, njale numa. Na njale kuruma, paduke msinde, na mbegele mele buli chimu, ebiba la, sota buli chaku ya chini. Kwa tandikilao, nendia, ngampuli na mfaju kile nako ezi. Satu. Nako satu. Kati yao nakusatu boba tolide omuntu wegira nnyonyo ne weska nnyonyo olabika bubi era boss wange nabagamba I know feedinga bulungi mumulaba bwafaanana ne bampa bulungi ebyokulya nkera ntandikira awo ne madamu kati obugenyi babukuona kumeka otuse gwe okwolo natuuka tebanzikiriza kola beno laddako yangamba webake okoye nnyo webake nga naye bwandabirira nendya nenywa bulungi kati olukera ku macha mimi mtajiwa mingi akera najja na kuita magita hali nogenda nagamba kati lero tugenda kwa wana wetu nga kulaga jukire ebintu byawe byonene Uganda tubate tulumanyi machines nga bwe bazikozesa buli kimu buli kimu bato kimanyi nga lera kusomesa yecho nyesho mchimala nga mugenda mchiungu nga mfumba lunch bwe mtu ka mchiungu lero muyambako just kuba obutungule nyanyi obwo bimanyi ngebyo bisala asala nga ye akola ebirala ng'ekyomukimala ebintu oba omanyi obyoza ng'oyoza ebintu nga mulya lanchi agamba kati sawa weziwera munaana wane ewaffe wetumala olya lanchi kwebaka genda webake ojja kuvaayo eddakati ng'ogenda webaka akawungeezi asobola okujja nakuyita wabawo ekyokukyayagala nakuyita magi tahali n'ogenda nagamba kolayo kano ne kano bwe kati kati otandika okukola nabe mirimu gitandika okutambula waliwo abantu bameka abaana batano bosi wange omusajja n'omukyalo enkolagano n'abantu abo nina kugezaganaisa mulamu genda mwemanyire yali ngetya kale bosi wange omusajja nga musajja mulungi nnyo kuba badde yali musajja munene mu gavumenti nga ne mukyala we teyali mukyala mubi kati abaana bano nga bwe buzibu balina buzibu ki abaana b'abawarabu baba babaagala nnyo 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 abalenzi n'abawala bonna omwana ayagalwa nnyo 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 bani yake emeka ayinawo by then ayinawo wa 22 nga bwe beddiringana akabiri mu ebiri nozanga paka kuwa emyaka mu nkaaga nga naye bali abaana bataano naye kati olunaku lwange olwokusatu olwokubiri abantu tendi mu kugolola eyo ndaba omwana ajja anfuukira ezzike ekyana kiri myaka nga mwenda kikola kyolo
Kolooti engoye tosteka ngo mwana abogolera nga mutunako bwenti nga nyongera nga nze enkola ebyange byenkola ngo mwana abogolera kyava mu nembire kawo nenyenda nga nkaba madamu nadduka kiki n'omukulu omulenzi n'agamba omwana oyo yali wafudde nnyo agamba nanga amutandise ne bangamba kugenda mu rumu okole ki webake nengenda mu rumu nebaka enkeera omwana oyo omu n'agenda saidi ngeri magita hali gibi glass mpa glass ndetera glass Ngamba bino bye nazokola magi wawe. Ningenda ndi mpya nendeeta glass nenji mutwalira. Ana mabayi abi. Mbuki. Sagale eyo dayo ndeetera endala. Noji kima. Nenzirayo nenji kima. Nenji mutwalira. Ogwo okusatu nangamba dayo ndeetera endala ningamba bino sijja bikola. Nenji zaayo. Hey, nalekana. Nagenda wa mama we bichibichi mama we nagiye misinde ne bambuza kiki tebamanyi luzungu. Nze manyi oluzungu omuntu omala manyi oluzungu tata. Tata taliwo. Tata abeera ku mulimu mukulu mu government. Ne bamukoya oya ne bawoya oyo omwana ne lugwera awo. Emirimu najongera ogenda maaso. Naye obuzibu nabufuna mu baana. Abaana bano banfuukira obuzibu. Ngabana kale bayina enfuga gye baagala bakufugemu. Oli najja n'abogola najja n'aliirawo ekintu nakugamba jjangu okijjewo. Otunula n'ogamba ddala bino bye nazokola. Bino bye nazokola. Leero ne nkijjawo. Ogenda okulaba leero bakulagidde ekintu ng'omuntu kale alina engeri gy'akulagira ey'effujjo. Awo ne ntandika okukola ki? Okwebeereramu. Okwa Bobi Wine. Awo ne ntandika okwebeera ne mugamba nno bano mmalako nabo nina kwebeereramu. Kati ng'omwana bw'ajja n'andagira jjangu okole kino nga mmutunulako bwenti. N'oyongerayo. Neyongerayo bano ne sivaawo mu rumu. N'aleekaana n'akola ki ne bakuba oluggi ne bagamba mu lukube sijja vaawo. Ne baloope wa mama. Mama nawe woya woya uchi. Naye watata tebalopa. Bamanyi muzibu. Tata muzibu nnyo musajja ategeera nnyo tayagala kubonyaabonya muntu. Fena yatugamba tuli muntu omwe wakato. Kale kwegamba tata yali muntu muzibu nnyo. Ogwo mfamiri nga nnungi. Naye kati ng'abaana bano be banfuukira ekizibu. Abaana banfuukira ekizibu Emma. Nga buli lunaku nina okukaaba amaziga wadde neebeereramu. Nga bambala makanzu ogenda okusoma. Oldrop ziba ziti n'ogolola n'oteekayo zonna nga bw'ozitadde ne bazijja ne bazikubawo ne bagamba ziddemu n'ozikwata n'ozongerayo n'ozikasuka ne bagamba sijja ziddamu mama najja n'alondalonda erowoozi ontalo wayombanga n'abaana fo kyabaana bakulu mama nga buli kaseera abeera mu kutawulula kati bazireese ziddemu nzikutte nzikasusa eri kati kiki oba osuubira kati waliwo omuze oguli mu Balabu tebaateeka ku kibatu abaana abo okusabiriza abaana bange baali bato owo myaka 22 teya yali muwala kati ekirenze ekyali kiddako awo nga mumanyi nti just gujimu nga guba gujimu nga gu naye nga kigwana gutoera ogulama nga gwana gutoera tegubimanyi abo tewalina buzibu nabo ekyo saalina buzibu ensasula yali etya ensasula yali nnungi baakuberanga mukadde baagatanga mukatiipo kati sente ezo mala okuziri savinga ezajjanga ziti e Kampala ezizo ezange bos wali tata waffe yatutegeerera ffenna famire kuba musajja muyivu musajja w'amaanyi era ajja n'omunyonyolo otula wansi naye n'omuexplaininga baba kino nakino nakino okay n'akwata n'omugamba njagala sindika sente n'akugamba leeta n'ozimuwa n'agenda n'azisindika namala n'akuleetera receipt yo n'agamba basindikire oba oyagala airtime n'omugamba baba by airtime kuba ye ku grade gye yaliko manze okwegulira airtime ye nga yamukugulira oba oyagala 15 oba 10 nga agigulira nga agulira n'akuwa naye mu ntandikwa kati gye byagenda biggwera yalekera omugula gye byagenda biggwera twatuukanga ekiseera nti nga bwe nkugambye abaana mama ayagala nnyo abaana bano wadde nange yalinga tampisa bubi naye ate okimanyi omwana n'omukozi wabaawo ki wabeerawo enjawulo wadde abaana bo baba nga bampisa mbi naye tebasobola kusingira ki bwajjangawo mpola ate maama wano bw'alinnya mu kigere tata eri naye alina kusala wadde mulungi ne musigalaawo nga
mukola bya mu byoba akola atukiza kunalizibwa abo. Okay. Nga sobola kuberelawo mu bimu na bagamba kino tekina kubera na imiria na gana naye wali omuwarabu omukazi. Amanyi abana mangi nnyo nnyo muki. Mu family. Kati contract ya wajimalako nabo. Najimalako. 2 years. Watu kokusibula bakusibula bulungi. Savayo. Okay. Atuko jimalako manyi omusaji omuntu wa penga bwenkugambye baba wange yali mtu mulungi. Kati naina wabana besikola gana nabo. Okay. Kati nga naye amanyi omukozi alina okola ki? Okuwumula. Okay. Naye okuwumula kwe nga apangisa apartment eyo nga Muscat gyakolera. Nadira bana abaana n'abatika n'abatwala ebweru. Ne babeera yoko. Ne babeera ebweru olwayagala omukozi akole ki? Naye agende mu vaka awumule. Vaka yo ebeera waka. Nedda tetubeera waka. Tujjawo waka n'atutika n'atwala mu apartment. Nze, madamu n'omuwala. Kuba omuwala tebamweggyako. Kati addira abalenzi n'asindika ebweru. Ebweru ne gatambulamu. N'abatika ebweru oba nga mwezi gumu kitundu. Naffe n'atwala eyo e Muscat mu apartment. Tokola mirimu. Webaka, madamu n'akira n'afumba chai, n'ozuukka n'onywa chai. Nemunaba nabatwala mu restaurant nemuli emmere nemumane mweyongera yeyo nemuchakala nemutambula nemudawa omwezi gumunga n'ekitundu olowumudde kati fine and well ngame ntyo ekitumwachi maliriza sente zo walisini kange Kampala zatukiranga mikono jani bali banji ngaba meka kati lero inzogamba kansindikire mama nosindikira mama omanyo inakola wechi nebo chiteke chinagenda wa mama nosindikira mama Olujjo oyinza okuba ng'olina by'ogenda okola nga olina by'ogenda ogula nga brother yanaabisobola n'osindikira ani n'osindikira brother kati oluddako oyinza okugamba njagala kunonayo kintu bwe kiti ate bbanga ekyo yajja okisobola n'omusindikira n'agenda na si boyfriend bawo n'agamba kagenda akikole ki akinkolere tewafunayo obuzibu n'abantu beeno kulya sente ema tebibulamu Ezimu bazi sanga. Osobola okugamba leero njagala kino na kino kye kiba kikolewa. N'osindika kakadde. Ne bagamba tezamaze. Ne batuusaako bya kinaana. Ebyo byo. Uganda ekkula. Naye wakiriko bakolako pasente ewerako. Kati waliwo momenti Abudalda. Abudalda oyo kiki? Abudalda omanyagana otya naye? Abudalda oyo. Omanyi bwe tubeera eyo osobola okubeera obw'omu. Naye bw'otuuka otandika okufuna contacts za banno. Mpola. Abadde omu mufuuka ebina. Ababadde ebina ne mufuuka ebitaano ne tubafuukira ekizibu e Uganda. Kati ntuuka nga maliriza contract nali njagala okudda e Uganda. N'ate baali banjagala nnyo nsigale. Nga bangamba bw'ogenda e Uganda tojja kulaki? Ne bagamba nja kudda. Ne bagamba tojja kudda. Ne bagamba kale bwe mba siigende nina sindika ewa Uganda eki? Nina sindika e Uganda ebintu ngulire abaana ebintu ngulire mami wange. Nabo ne bampa ebintu nga bingi. Kati ne bagamba ogenda bisindika otya. Nayo abalina okudda ba travel mates bange. Naye nga biba bizibu kuba ku nnyonyi sente ziba nyingi. Kati weyiwe mu kwogera yogera kuno ne nfunayo bannange nabo abamazeeko nga bagenda sindika ebyabwe. Ne bakuliramu. Nti Abudalla gyali. Ntwaliyo gayo asindika ebintu bwati ne bwati bamuyita Abudalla. Kati nga mukati nini. Bade mani. Kati Abudalla nga bampa contact ye nga nkubira Abudalla. Nga mugamba otwala bintu nga ngamba ntwala bintu. Gambuzo oli ludda nga mugamba mbeera bakka. Ngamba ngambulira bu details buli kimu. Kati ngambulira boss wange. Nga boss wange ngamba it's okay. Tugenda kukola ki? Tugenda be parking. Nga tugenda bulungi nga tukola zi shopping buli lunaku nga tukola shopping z'ebintu ze njagala okola ki? Nga nabo bampa ebyabwe bye baagala okola ki? Okuleeta. Nga tugula makesi biki biki ebi parking. Oyita Abudalla? Nga tutandika parking samuyita. Kati olwo Abudalla atandisinga okunteeka kuki ku pressure ebintu obireeta diff egundi egenda simbula container egenda genda biki nga wondaaza twalwawo nno bisimba kuba omuwala busu wakupapirako olwagira lwaki alumuga ngamba mag pack your things tomorrow I'll take them ne mugamba sokke nambipakinga enkeera nga ajja nga bisitula nga abitwala nga bivuga paka Muscat ku office ya Abudalla nga babipima nga mwane receipt nga asasulayo ki nga asasulayo sente nga akomawo nga ngamba keep this receipt kuba ye ine ki ebintu byo paka ngo bisibinze e Uganda ntikale nga tubeerawo eyo it was 2018 renewal in the contract mu August ebintu babitutte 2019
ngenda okulaba omwaka gukola ki gugenda tutuse mu gwokuna gwokutano wenga ndiyokwesiringa mali ekampala tebagifuna kubira munnange kamumpe ebyo wabifuna mbuwe nabifuna so aguma naye nimba yegumya agumya nga tugerawo tubeerawo tuginolaba iyi nga Abdala mubuuza Abdala nga Abdala ngamba ebintu magirindako eyo wiiki ejja ogenda bisi bwetutyo kati wi Capton nga ngamba ebyo bwebityo bwebityo kyenva nzirya Diana yakola ki yampe namba yemugamba Diana olwo Diana akomye owe Uganda ebintu bye wabifunye nga ngamba amazima kankubuli ekituufu safuna nange ki safuna bintu naye kankuwe link eriko WhatsApp group ogende ku ki ogende ku group ngamba nikakubanja nga nyingira group nasange ekiri kuli kutokota simu sani kire akavuya abana bayomba musajja gwogu bibino bino na bino nga musajja anyonyola ensonga ze nga muzuliriza nze omanyi mpuliriza no sengeje ate mu nsi muno buli muntu afuna ki ebizibu nga ntula na bannange nga mbagamba nze bampita magi nange ndi wano baka ndi namwe tuli wa mu nsi emu nabo omusajja ono ebintu bwe kino bwe nti naye bwe tunaabeera ku layini kuno ne tuvuma ono omusajja ne tukola biki tewali kigenda kukola ki kukutuka eitha tukole kyagambye tulabe ng'ebintu byaffe tukola ki ntwalo 15 kintu kyangu nnyo ku ffe 10 tumwongere sente muwaye endala nga agamba nedda naguddewo account ne tumugamba tetwongera tukola ki kutubba leka ffe tuzikunganye nga nfuna omwami wa Uganda bamwita William omwami wagonji wa muntu mulamu kale wa mazima nga muleta ku group nga awulirawo naffe enkayana yaffe nga ngamba musirike kamba gendere ku URA ndabe ekiriyo oba ebintu byamu gyebiri oba tebiriyo nga omwami atugendera ku URA yasanga ebintu gyebiri nga babifaananyi nga byebyo abaana beeraba nze gundi gyendi nange gyendi nange nga tufuna ki amaanyi tutandika okusonda sente abaana be bagamba teri abba sente teri kwongera kutubba twete tujja kukola ki kuwaayo katulinde ebintu byaffe nga biri ki wabweru nga tuteesezaawo nti kati ffe abasobola katusonda alina obukadde obubiri obusatu obumeka tuweze omusolo gw'emitwalo 16 tube nga tukola ki nga tusasula ebintu ebyo then oluvannyuma bwe konteyina bwe tugifulumya mwe abatabibwa gwakubiri muleeteyo emitwalo 15 tuzewe zaffe nga tunegotiate nga tukola ndagaano zaffe nga tukola ki nga tutandika kwekola mu mulimu Abdala nga tandika bakuba sente Abdala tukuba sente ezita okubabba sente zaffe nga tandikira awo tumubuuza naye kusasula musolo gwokka nti gwokka tekuli kintu kirala kyonna kyonna nga tugamba ekyo kyangu obukadde tubukunganya nga tukunganya obukadde bwaffe abamu nga tutandika kubuuza eno batuwola looni kuba ffe eri bwe tuba tukolola basente nga oli obweru oyinza okugamba kati nkola poloti n'ogibala ne bagikulabira nga yabukadde 6 ng'olinawo 3 n'ogamba kankole ki kansibe n'omanya nti n'omwezi oguddako kankole kati ekintu ne kikusanga oluusi nga tolinawo kaki sente n'ogamba naye Uganda niye gwe nsobola okwewolako obukadde obumeka obubiri kuba manyi nkola nja bukola ki nja bumuwa naye nga oli bwakusaba omusingo n'ogamba Abdala tuwe empapula ezo zikolenga security batuwe ki sente ng'akola ki agaana tugamba yiyi ne takitwala nnyo nga kikulu n'omwami oyo yennyini gwe twateekayo Uganda tumugambye tuyambe oba olina gw'otwewolezaako ndaba wiiki emu sente ziba zikoze ki tumusuula mu shiiti yeewola obukadde 5 babumuwa abutukola ki abututeerako ebintu tebyafuluma tumala okusasula omusolo w'obuli kimu ebintu babikola ki revenue n'ebikwata nga batugamba musasule storage nga storage sente mmeka nga nazo tuzeesondamu nga nazo bazisasula tumaliriza nti musasule UNBS UNBS babalabi nga nazo tuzisasula abaana nga baleeta emmotoka nga bagamba emmotoka muleese ntono muleete emmotoka nnene nnyo ebintu bifuluma omulundi guki ogumu nga abaana bapangisa emmotoka enki endala bamala ogituusaawo nga bagamba nedda ship enakawa akola ki abanje ya transporting ebintu ebyo okuva e Mombasa paka e Uganda nga mugawa gwamu nga batugamba ne ku Liverpool ebwe yogerere container gye zaatuukira nayo bakola ki byonna nga bifiiraawo naye nga ffe tetupa owanze nali mukazi mugumu nnyo nga ngumya bannange nga mbagamba bannange mbabuulire tutobe tutuuse we tutuuse sente tuzireke tweyongereyo enakawa olwo Abdala aganye tubuulire ebyenakawa ebya transporter nesibye kwa Abdala olwo nesimu azijjeko takyagana kwogera na foro ya kuba kalati ali ku lulwe omanyi ng'omuntu nti ye talina nakimukwatako wadde n'ekimu paka we twanoonyereza
abantu aba batambuza ebintu babaluddawa ne tufunayo nti nakawa ne tugenda okutoa invoice nga sente ki nga sente nyingi nnyo nga tetuzisobola tugamba tutandise kola tutya kati naye waliwo yatubbirako oyo clearing agent waffe nga agamba wano enwo eri kuliva kote weyogerere wasobola okola ki okwogera ne ani oyo omukulu kale wakola akulya yawo nti nja kwogera naye ngeri container gye mulinayo nyingi enemu gye musoso sasula gye reasing musasuleyo hafu then bwe munaba mulese sente endala n'endala akikole ki ajibawo ng'agenda ayogera ngo yetuwa miliyoni emu n'ekitundu ku miliyoni ennya ngo yatuwa clearance naye oli okuva mu mbasa paka wano yete yatuwa clearance sente ze zaali nyingi yali container bbiri nga zibanja miliyoni 13 kitundu nga atenga zina damage by then yali wa miliyoni nga 38 kati bagi briefly abdal ebintu yometi yasola biwa nakati yete bifunanga abdal loyo oyinza mugamba kigambo ki n'abaana abakyabawo ebintu wabula kyensa baba n'abali ebweru most especially no man simanyi nakumanya begendereze nnyo kuba kati ogwo bagufuula mulimu abo abasajja ate si Abdallah yeka eringa famire ya Abdallah era omuntu yenna ali eyo ng'osobola otuyamba ku kintu kino ne bweba gavumenti ne bweba ki tubakubira omulanga omani wali abafera ababbi nga naye bava muno mu Uganda abaana bali mu omani bakola obusente bwabwe mu maziga mu bizibu mu nnaku ennyingi naye abasajja abo gye bali kibinja famire okuva wano ewa okuva ebusoga bava busoga bakyotala bawe busoga befula nti basindika bintu e Uganda batukunganyamu ebintu ne batukunganyamu sente zaffe empitirivu ne bazirya yenna ali eyo ng'ali concerned ne bweba gavumenti nga muwulira muyambe abaana abali omaani babakuba ebintu byabwe ebintu ne sente bazitukuba wow kyo kibi nnyo gavumenti era okuba nga intervening abaana bano bakola nnyo okuba nga basurvivinga okomawo dya Uganda yakomawo mu gwokusatu watuukira mu karantini natuukira mu karantini wasangawo waddo ekyalinamu ku kasente gwe kale ebiseera we najira byebiseera mwe nakolera ebintu bya Abdallah kati sente zonna ze nalinanga ojjukira nze nali leader nga buli bagamba kino kiibuzeewo ng'olina osala amagezi olaba nga abantu wakola ki watambula naye nebaza Mukama Katonda nti bw'oba osindika sente e Uganda werekerawo kuba wabawo ebigwa bitalaze ate okuva kw'e Buwarabu kugwa bugwi ebiseera ebisinga oyinza okuba nga teweetegese naye olw'ebizibu ebingi bye tuyitamu kiyinza okuyitirako n'osayini nga n'ogamba leero nsula Uganda bannange era olina okulemerako n'opaka ng'osuze wa osuze Uganda so kati ze wali osigazaawo kati ze nali nsigazaawo naawe nalinawo emyezi gyange ng'ebiri oba esatu ne ziri ze nalinga neekuumisizaawo n'obwali ku akawunti ngamba nze ewaffe kati otuuse Uganda nga ggwe omuntu ekisooka otukisa project yo chance nga gwe nga ndi mtufu kupenda vedo ba okuva Omani kino kino kachi enkole Uganda mukuva Omani nali sina batusa kuba kati singa wendowozo okudda nali sina bali kutusa naye nalina kensonga zange lwaki nakola ki lwaki nakomawo naye kirala nali nina ebintu byange byentegeka kati nga bomanyi otegese wano na wano oyagala omalize kino na kino naye n'otasobola no kansoninga n'ogamba nina kudda waka kube walungi tawa wachi still Uganda yewa n'abali wane Uganda bakola sente na bakola ne bazifuna ne ngamba kanzire Uganda kyona kyentandika nacho Mukama ajja kunkwasizaako obulamu mukole ki kati watandika wachi ntuuka Uganda natuukira jjukira mu karantini mmalirize ebya karantini ndi mulamu bagaddewo buli kimu natunula nga okuvunjisa dola nga bwentya nga nja kudda ku zero nga bwe navaawa we Uganda ogenda ebweru ne ngamba lwaki sitandika okulunda enkoko kuba nalina gundi yange nga ekiroto kyange kyakulunda n'okulima mbyagala nnyo nnyo ne ngamba lwaki sirunda enkoko good enough nalinawo we nsobola okukola ki okutandikira ne ngamba kanunda enkoko nengula enkoko zange
Nagula kreira, nengula ne breira. Okay. Ninga mba kantanike. Kreira ziteleka sente, breira. Nga ndia galambe, nga sika denga banange. Yeah. Kozi zoza mwezi. Yeah. You earn on a monthly basis. Kati nenga mba kantanike echo. Iraza nyambo obutali ya dola zange zikola chi. Kuzimalawo. Kubavu uvunji sawa kati mtuwa le tano. Nagina ulaba uvunji se wakeye tano. Uvunji siza kati dola tano. Mm. Ovunji sa dola atano gino la mna kubiri. Tosa inawo. Kuba life tuvane yeri. Mm. Tuvate tucharimu ya wa. Mungu utabuose. Tuvate tucharimu yeno. Mm. Uchitege ya ye. Nenga mba ah. Sijia mmala koka antandiko kukula chi. Kati. Okulunda. Okulunda kukutandise. Mm. Olaba wo development mucho. Juki la yali first time yange. Ne, okay. Waito lunda ngakombula mubu. Silunda ngako. Sikula ngako kupotfe. Kati ntandika. Kuba bwe mbae bwebu. Obudde wange obusinga mbera kugogo neno nenyundo obumyumbulunda ntya nkoko nzirunda ntya mba nkola research mu bintu ebisinga obungi in case nzize Uganda ntandikira ku ki kati ogitandise ngitandise ogirabe tambula tambulide bulungi tenakutena bakuba ku buzibu tuli mu quarantine jukira emere yatuka nebanga ya bei nyo kasoli wa bei nyo enkoko ngaziri azituse nezikula tewali wokola chi tewali wozitunda naye ngate zino okulya steel yeah osobolo zireme kufa zibere mu kusente zikole chi e challenge je nafuna okay nenunda ngekoko ziberawo otunda yo 5 otunda yo 3 bote okay paka mukama we yanyamba nikola chi kanti ne tujita nezigwamu kale izo braiders zone zigwamu ne kwera zo za miezi mukaga ate sina diwe zawo wan okay so fakati njawo chijolaba currently wakati we neno uwa Oman. Do you have a belief unti uchaso lokola nofuka wa amanyi ngoli wona? Ndina. Ojiraba. Ndiraba ndiakola. Okay. Ne lwakwanti kati tuchali mu mbera nga bwojiraba nti ya quarantine bichi ya coronavirus pandemic. Nenge mnda manji na cause mukuda kwange okay. Nali nino kumala wano 1 week then nzile yeranga mazo processing abuli chimunga ngenda kutambula. Sawe ne wakola chi? Yafa. Ne bachigala. Kwenteka opportunity katulinya ndege tudai Oman ojirinya. Sisobola. Najanga nsobola okuddayo cause na yina bi nino okumaliriza yeah. Bichi naye kati ndaba era ne wensobola okubeera wano Eroso still I can do it kati abana baffe abagende yebwe abagenda adala kusolinga asimbula okuvana obwa magazine kwetegereza tomalaga pala tomalaga pala okay ate bwoba ogenda kakasa bye bakututebye ebyo okay ebipapula bino byo mbula basaini nga wano bichi byetegereze okay wetegereza omusala ugenda funa sente meka bera strict jolaga sente okay. Zebagambyo zo ino kola chi bera nga webelera mu jolaga kubebwe ru byakwebereramo okay. Soko manye ndi muntu okay. Omusayi gwange sugu andi ulu kugwo muwarabu obo gwo mtu gwenge ndo kolera okay. Manya nange ndi muntu nga chi ngabo nga iye oba kuisa ati yimirira ku mavivi ku maguru go nawo manyori mu chi okay. Oli muntu ukedaga soko emirira yimirira omuntu oli wo buliwo mulaga nti oli muntu mm. Ayongera okuwa ekitiibwa ewakaawe okay. N'amanya nti okay nkozesa muntu naye kasootya n'oteebereramu omanyi ojja kuvaayo nga n'okutambula tokyasobola ojja kuvaayo nga tebasobola nakutunulako okay. Kwegamba ovaayo ng'oli awo kale ate bba abali eri abakola sente zaabwe nga baziweereza eno babangi baziridde abaana nga badde sente yeebweru wano bamwe abanda beeyo sente ng'ewoomedde wano Kampala kansooke mbabuulire nze nakadda ndi Uganda ate nina omwami gwentera okubeera naye investigator waffe akolaku mmwe abaana abali eyoebweru ne baana mmwe mumanye muyina ebizibu twesiganye bamaama baffe abasinga ebiseera ebisinga obungi owange teyakinkola era byenamukwasa byonna ebintu byange yabikola era abinkuumidde we nayagala okutunda n'akalambira totunda bibeerewo biji kuyamba ng'okoze eki n'okomyewo naye bamaama boonoonye nnyo sente z'abaana n'abenganda n'abalala bannange mubeere strict nga musindika sente ekyokulala bw'oba osindika sente teweemalaawo bw'oba osindika miliyoni 2 gakola eki kuba essaawa yonna okeera ku makyanga olina kuddawa okudda Uganda ate bw'otuusa sente e Uganda oli mugula poloti well and good weterekereke 10 mu banka buli mwezi wetereke 10 mu banka nga bw'okola ki ebyala in case bakikusuddeko nti Uganda obako wokola chi koze swabye banji nyobe bakisudde konti Uganda okay. Natuuka nga proti eri wali nenda eri wali nenga toyina
kuzimba. Wotandikira ko nti no bakati ninawo bukadenga busatu ntandikize kakachi akantu konna. Okay. Tweza nyaka de ko twade. Ebambozi no lugendo lubalu wanfu nyo. Emboze emyaka ebirebira very long. Tuswa jimalayo. Twende kobanga tujisalira ko ono maki. Wanji. Bera bulunji. Kale so nawe bera bulunji. Kale.